Yeah. Happy birthday, 신이나. Happy birthday to you. Happy birthday, 비야 찬소. Happy birthday to you. Stand up. Yeah. Start to. Tuli mbitundu bye gaba era nga njagala okutegeeza nti Shiba Karungi omuyimbi wammwe omuku bayimbi abakyala abakyasinze azokubeera nga asisinkana abaana ab'obuwala emyaka emito nyinza okugamba nti nsonga z'abakulu bokka naye kyemanyi nti emyaka gy'abaana abaana giba gikyali mito akitegeeza n'abato kibakwatako naye nga nsonga za kikyala ffe era tugenda kuba nga tusinga kukoma nnyo wano Shibaholics ne team Shiba bonna bonna we bali okulaba nti ebintu bino binabitambula bulungi nnyo so mbagamba nti zonna ensonga zammwe kati abakyala musembere nnyo n'abawala abakuzeemu ko kati nga mutandise okugenda mu nsonga zammwe kati zine ensonga za kintu kikulu era nsonga z'abakyala ngenda kuba nga nzibalekera naye nga sozo properties y'ensonga lwaki nzize nenyimirano olunaku olwaliro bagula ebintu ebikozeko ebyomungi restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nnungi basanga bakireka Camry Road ne naba z'essimu we ziri awo wansi ziwa ansanzi bwe bakuwe ebikozesebwa mu kisenge basaba kumukwana aked ne namba z'essimu we ziri awo wansi mu mbeera y'emu n'abakasamitaro kagondi Logistic Company abasabaze ebintu okubijja e China okubireeta mu Uganda oba okubijja mu Uganda bitwale China munnaku ntono nnyo nga business etambula enamba ye China weeri awansi ku total mu kibuga Kampala we basanga we waliwo offices zaabwe ate era ne bategeeza n'omukyala Mariam Masa mukyala muyimu mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo kati kwegamba Mariam Masa naye ku nsonga weziti kati wano tuli basala okulaba nti naye tumukiikiridde ate era eddoboozi ly'abaana bulibeere nga lituka ku buli munnayuganda tasobodde kubeera ng'abeera mu kifo kino nze lujja kati batwale mu mbeera yonna nga weetambula muno okujaguza birthday happy birthday in advance Ninamo omwana ano muzibe naye agala kukulaba muzibe naye agala kukulaba mumune tera muzibe bakwecha Naija Madina Naija Madina tondaba naye mpulira nkuteko kwacha ko ulire ono Shiba Karungi uyo obadde agala kukolere kirero Naija Kwenacho yagala kukolere kyonna kyonna okukusanyisa leero kwa zina lyagadde okusanyisa leero kwa ujiwanti nayagala sente amala mpa ensawo yange mpa omwana sente si tula ngo tuje tulize tebakugako kashiwo kwata boti thank you so much bana emwebale nnyo kuja katika tudde kukyatuleese katono mbalindemu banaye mufuga amaloboozi tuwuliziganye bananga abatuuze b'eggaba mufuga amaloboozi nsanyuse nnyo okubanga mukama ffenna atuwadde omukisa okwerabako leero bukozi obulwadde bututidde abantu baffe bangi emyaka gino egiyise so oba okyali banange mufuga amaloboozi mbegayiridde bw'oba okyali mulamu isaaka engalo mu maaso ogambe alhamdulillah so twebaze nnyo mukama nti tukyaliwo twebaze mukama nti tukyassa ekyo nakyo tetukitekinga for granted because bangi nnyo abatakyassa kati so mukama yeebale okubanga atuleseewo ne tweraba olwaleero ebintu bingi nnyo tuyinza obikola naye nga tetulina bulamu tetuyinza bikola obulamu bwe bugagga siwe kiri so mwekuume please ensonga lwaki leero ndi wano is mukyala council is a lawyer council kitegeeza mukyala a lawyer nze njagala nnyo abakyala ab'amaanyi lwaki abakyala ab'amaanyi bajja ne tuyambagana naffe ne tusobola okweyamba ffenna okufuuka ekintu eky'amaanyi ng'abakyala ffenna mukama tatuwa mikisa gyegimu na bwenkanyinkanyi ng'engalo tezenkanankana naye tufuna mukyala council ne wabaawo Shira ne wabaawo nze ne wabaawo n'abalala bangi kino nkubiriza buli mukyala sina mukyala yekka kwobe mwami eno ensonga ya periods eno ensonga ya pads nkulu nnyo nze mmange yansaliranga ebigoye so mmanyi kyekiwulikika okuteeka ekigoye okwambala ekigoye nga paadi tekiwulikika bulungi ensonga lwaki business gye nasooka okulowoozaako ng'omuyimbi yali sanitary pad kubanga nkimanyi
manye ensonga yakyo, manye wekiwulikika, manye manyine ne buli omu kubanga managing director wange Mariam ne team tubatuma ne bagenda ne balabalaba ebifo by'abantu bonna bonna abaagala obuyambi ate nga bangi nnyo sisobola na kubayamba nzekka kyova olaba nsanyuka nnyo tutusanga omukyala nga kanso kanso Shira najja etuyambagana kanso Shira alina naye foundation bagiyita for her for her kitegeeza olw'amukyala olw'obukyala olw'omwana omuwala yakikoledde ffe abakyala n'abaana abawala for her foundation. Then Shiba cares. Ngera wekiwulira nti nfaayo really nfaayo ku bakyala okuva ku mutima gwange si kya ssente si kyaki singa nnali nsobola okufuka Oprah leero mwenna nemba w'amayumba nemba wapani nemba w'abakyala nali badde nsobola kyovola banze Shiba cares egamba famoto ya feri together for change fe tukungane fenna olw'enkyuka kyuka tetusobola kubeera n'ankyuka kyuka bwomu kati nze ne kanso Shira ne ttiimu zaffe twegasse together for change okuggyawo obuzibu bwa pads obuzibu bwa menstrual stigma etegeeza ki menstrual stigma kitegeeza ffe tebatukkiriza na kwogera ku periods kiringa ekive ate nga si kive okwo okusoserebwa nti omusaayi naye buli omu alina omusaayi lwakuba obaffe ng'abakyala ate bamutuwa buli mwezi wegulimu enjawulo so temukireetanga kirwadde kubanga ate ne baganda baffe abalina obulwadde ate tulina obbabeererawo olwo ate kino ekyabulikanaku ekyekikyala singa tetwali tetugenda mu menstruation singa tetuzaala so nakyo kikulu naye ate twagala abantu tebaagala tukyogereko okubanga bakiraba ng'ekyobukyafu si kya bukyafu kya butonde njagala ekyo tukitegeere yes kati ekyobutonde ekyo ebiseera ebisinga yadde kya butonde naye ate abasinga tetuyina busobozi kwambala paadi kubanga tetuyina ssente egula paadi buli mwezi omukyala ng'oyo gwe nange ne mukyala kanso naffe ffenna abali wano tuli wano ku mukyalo oyo atasobola kugula paadi tugenda kubeerawo paka w'onaasobola okugula paadi tukunoonyeza akalimu kale tuyiye paka w'osobola okwegulira ki paadi nga wowulidde Mariam Jumba abagambye muteesa kukolayo bubiina ku kyalo kubanga akuwa ayinza okukuwa leero naye tayinza kukuwa lubeerera so ekisinga obukulu is tugenda kunoonya engeri y'okukolamu ekisinga obukulu nze mmanyi kimu mama wange kye yandigirizanga omukazi kukola so tugenda kunoonya engeri y'okukolamu ng'abakyala ffenna then tumale ebizibu byaffe ng'okwegulira paadi si bwe kiri olwaleero nze lwaki nsanyuse nnyo kubanga essente ziba ntono nnyo naziwandise kambabulira ekintu ekitono nnyo ku paadi zino essente zibeera emitwalo ena mu enkumi bbiri emitwalo ena mu enkumi bbiri zibeera ne paadi kumi na bbiri zino paaka z'olaba zino kumi na bbiri kitegeeza oba ogulidde omuntu paadi kumi na paakisi zino kumi na bbiri omwaka mulamba naye ku mitwalo ena mu enkumi bbiri kati nkubiriza abantu mwenna gye muli tekyetaaga kuba mugagga okuzza kanso Shira si yasinga obugagga mu Uganda naye lwaki era ye asazeewo ku birthday akwate ssente z'alina addize abakyala yes kati nkubiriza buli omu ali eyo k'obenga gwe omulimu gwe gukuwa emitwalo ana omwezi tosobola kweggyako emitwalo ena mu enkumi bbiri n'ogulira mukyala munno paadi za mwaka nkubiriza buli omu asobola mwenna abasobola okujja call us follow us jangu nawe ogulira omwana omu paadi za mwaka kumi na bbiri nakoba okoze akatono kazira mu liiso yes so mujje tukuŋŋaanire wamu eno fight tetusobola gimalako nze ne mukyala kanso ffekka tetusobola twagala kukola bingi nnyo naye tetusobola bikola byonna ffekka twagala nammwe abali eyo jangu ogambe nti nze ngenda kukwata emitwalo gyange ena mu enkumi bbiri ngulireyo omukyala omu paadi za mwaka egyo myezi kumi na bbiri omukyala omuwonyeza okubeera ku bunkenke bw'okulinda omwezi gwe kubanga buloba tolina paadi nze naliko bwentyo otya n'okugenda mu mwezi ogamba ate leero ngukolere ki
kata atera leruzi zeye chukoye atera nchi jeyo mchoze si chintu chirunji mnyo kujayo na utula kumusai mcho mula si wagira chenari uko zesezako nge chukoye kubanga na chera chidja kule terachi obulwadde atengo obulwadde nkumi nya nkumi satu zogula padi mubi tano atoke na fune chirwadde nga wetaga emitwalo kumi oba abiri okuchidja njaba kati obula nzi si wagira chintu chako jayo no user echo chemuita disposable so reusable so the sizi wagira kubanga nze nnali nkozesezaako ekigoye manyi we kiwulikika so njagala omuntu eyali agikozesezaako agigabe omanyi bw'oba omanyi we kiwulikika toyinza kikola mulala so nze sijja kugaba reusable njagala tunoonya abantu tuwa abantu paadi nga bwaje malo gikozesa akisuula mu toilet oba agisuula bwaje ino gisuula mu kasasiro so si kujoza si lugoye tewali muntu ayagala tunula ku musaayi gwe waliwo mbebaza nnyo okutuuliriza mbebaza nnyo okujja wano but mostly let me thank Council Sheila thank you so so much for the bottom of my heart nsiimidde ddala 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 nnyo because every time you come to give back through holy parts it's like I'm doing it so thank you so much abakyala nga bano mukama akuddizeewo obeere mugagga tuddeera tubaawe tuwe n'abalala Mwebale nyonyonyonyo yeah. Happy birthday Sheila Happy birthday to you Happy birthday dear Council Happy birthday to you Nibaza nyo mama, nibaza nyo familia, nibaza nyo mama Echitcho, lefsonga yo mwezi but it's something that was a secret. And then again, trying to get to money that certain people right now those necessities in life, but to the Rwanda basic achieve they are privileges to other people. About AI, I got in touch with Miriam and Shiva and they told me about that place, especially this area where there was Amalobozi Wenandi, Amalobozi. Where there was sex for pads and the level of prostitution and the absence of menstrual hygiene. So it's because of that we came together to do an initiative to end this stigma and it's not the it's just the beginning. Keep seeing us, you don't see us in your community. We pray to God for life and providence and wealth so that we continue giving back to the world. Happy birthday, Sheila. Happy birthday to you. Tando. Satu. Happy birthday, dear Council. Happy birthday to you. Hey, tukena muka session. Hey, nga kagenda kwa mbilo mchala. Hey, manager Dina. Si abnormal kubela nga ogena monsonga zo for a week in a month. Oso ogenda monsonga mu week soso mlundi ogumu. Atene weekend alatene ogenda mungu obadochi manyeti noti next month ogenda skipping. Ate mshashiri mnumu wameda uo obuzibu. Eitho kozesa abasingu wa mungu ya wakozesa piru obe mpiso ezisi hizo oruto. Orumu bafunezo side effects. Chovola wamba uwama kuotezo preventive measures ezo oruto. Nola bange cho chikutuse kwa mburi mwe weno wiki ofunye periodi no obukamu nga techiri nomo odayo womu sawo neba kuchuhusiza that means your contraceptive pill ebate kusimye ngodayo nga bakufunira ekikolachi ekiba chikwagana n'omulimu gwo why do those days change because you might say ngenda mga 14 normally lizanga let me say this month 14 is next month 20 like that why do they change twina ebintu binje bizichusa abamu stress
stress akuyitirira ko ne weralikirira nnyo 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 ayinza okutulaga ku mubiri naye ajja omubiri munda guba gukola ki guli affected olaba ngu periods zikoze ki ziruddewo then n'ekirala n'endya ekyuka okitegedde n'okulya then n'okulala abamu okuluuzinga weight omulundi gumu oba okugejja ennyo wabeerawo ebikyuka obeera okyusizza embeera ng'obadde obeera e Kampala Katunda odde ewe Hoima okitegedde change mu okukyusa mu bifo embeera bw'ekyuka ne periods delaying then waliwo ekirala ng'ate oba okirwadde nga toli oke nga si mbeera y'ekireese awo olaba nga tolina ku byonna byonna byeŋŋambye awo olabire omusawo bafaininge out ki ekikola ki kyeki kireese nsiima olw'obuweereza bwammwe ekibuuzo ekyange kigamba nti kaadi eno esobola owanirira omuntu abulidinga ennyo then kiva ku kyokula nti omukyala waba bulidinga avaamu ebitole ebingi bubeera bulwadde oba jasi kirina omu kati nyabu kyenjagala okumanya nga tunatandika okuba atandika okufuna periods obadde ova mu bitole wabi atandika kutandi kyebadde nkugamba most times contraceptive pills nungi tuzi advisinga naye tuba twagala omuntu afune ekimu for the body type kati olaba nga watandika okukozesa ezo pills otandise okufuna ebyo ebitole awo oddayo w'omusawo kubanga te tolina kufuna bitole wabeerawo abantu abalina heavy flow nga bo bavaamu musayi mungi naye nga nerasi gatole mbu gatole ganene olaba nga gatole ganene oddayo w'omusawo kubanga omumanyi lwaki emfasizinga nnyo muddayo w'omusawo mukesi mulina ekizibu oba n'ekizibu nekikula ate nga waligenze w'omusawo yali kisolvinze nekitagejja kati ekyo Holic Pads Maxi efaanana bw'eti eno Holic Pads Maxi eba y'abakyala balina omusaayi omungi osingako ku balala oba be tuyita aba heavy flow so omukyala abamu kuba yo nampanvuko ku ndala oba oyina omukyala obanga oli munene owu yatengala kantu katono osobola oteekayo eno naye basically osobola osanga omuwala nga muto myaka 15 naye ng'alina omusaayi mungi tuba recommending okukozesa Holic Pads Maxi era ne bwoba oyina olaba nga gwe oli muto olaba epad eyo mpanvu nedda mu pads tukonsideringa buwanvu bwa pad oba bumpi bwa pad wabula tukonsideringa kunywa kwayo so Holic Pads eyina types bbiri tulina pad enene gye bayita Holic Pads Max so ne tubawo ne pad endala regular Holic Pads regular efaanana bw'eti ko kaba katono nga kampimpiko era n'okunywa kwako si kwe kumu bw'onootunulira pad zino zombi paji emu enene enywa 310mm yo enene then entono egenda kunywa 280 kitegeeza nti omuntu alina omusaayi omutonotono asobola oba omukyala mukulu naye ng'omusaayi gwe siki si mungi ng'alina kozesa ka Holic Pads ke tuyita ki regular era nako bw'okatunuulira kampi kweri ko kampi okalaba kawukalira ddala n'eri paji eki enene so tekiina buzibu bwonna kubanga ovaamu musaayi mungi butakozesa paadi era abakyala abamu balina ogwo omuzo gamba nti enze ndi wabigoye kuba omusaayi gwange mungi wabeerayo tayipu y'ekikaakyo esobola okunywa noza tukuzeemu bulungi mukwano then paati endala njagirekera musawo kati woba ojjayo paadi okolesanga ku mazzi neera ne weerongoosa mu ntundu byaffe ebyekyama ate onaabye otya togenda kunaaba okuva mabega da mu maaso nedda onaaba mu bitundu byaffe ebyokukyala okudda emabega lwaki bw'onaaba okuva emabega n'odda mu maaso olina obuwuka bw'ojja emabega tunoobuleeta mu maaso ekisobola otubiramu ebirwadde eki ebirala then n'ekirala bw'ogiteekamu togenda gimala nayo olunaku lulamba n'olugamba ateekayo paadi okuva ku makya paka kiro nedda ejja kubalaga mbu mugenda kugikozesa buli luvannyuma lwa ssaawa nga 8 ziyiseewo ng'ogigyamu bw'ogigyamu ogikoze eki ogisudde otya ogidisikadinze otya mulimu akapapula k'ogenda osanga muno mugya epaadi mwogenda ogizinga bw'ogigyayo buli vanyuma lwa ssaawa 8 bannange temulusaayo paadi ku lunaku lulamba ogwo omusaayi we gusigalayo okumala ebbanga guleeta ekyo ekibugumu ekibugumu ekyo ekivaamu obulwadde okusiiyibwa wansi keka nakaveera nazo gikozesa
eno ye padi yo ngomba zo jikozesa kati msao kya tugamba ti woba oji disposing off ngomba zo jijjamu yene mazo kozesebwa ate holy card woba ojamba de kino jikyayo te staining omusayi tekukusigalako bonna gubeera muno era ne wojikwatako ku ngulu ng'ojamba de ebankalu ekitali ku padi ndala kakati womalo jikozesa padi yo tekyetaagisa nakikwatako wojijja bw'oti ku mpale ng'otandika ojizingira kapapula ako kali kogenda jjukira oba okyusa so olina akapapula akapya ojjamu eno ozinge osuula eri gy'obadde okola ki gy'obadde olimu so ng'ogizinga bulungi nnyo kubanga si kirungi kuleka musaayi gwaffe nga guli awo tulina baganda baffe abalenzi n'obukyafu musawo kyatusomesa hygiene so kuno kusigalako kano akantu kano akapapula kabeerako ggaamu ng'ostikinga bulungi paddiyo ng'ebeera neat bweti ng'ogisuulayo bw'oti kitegeera si kirungi kugenda nga tusuulasuula paadi zaffe buli wamu tebalenye musawo kati mulaba eno paadi omala ogizinga olaba ennyonjo omala ogizinga ogisuddewa togenda genda ng'ogisuula buli wamu tuziize okukola ki obukyafu n'okuwunya ng'omusayi ng'ogutereze musuula mu ttooyi ez'ebituli ne musuula oba sekyo muzookye weewala omusaayi okukola ki okuyitamu kiraga obukyafu ekintu ky'okubala ennaku then n'ekirala empale ze tukozesa empale ze tukozesa mu gundi n'ebuli lijjo buli kanaku ne mu period zino bera ennyonjo ennyennyennyo zino bera ennyonjo mwino zoza bulungi muzoze bulungi oba sobodde okwata amazzi agookya oziteekemu gayamba okugyamu obwo obuko oba busigaddemu ng'oyozeza nekyaki ne butavaamu omala ogyoza n'okiteeka mu mazzi agookya ng'ojyanika owatuuka akasana akasana kunawo kagiyamba okugyamu bonna bonna ki obuwuka lwaki tubalemeddeko nnyo ku buyonjo ddala nga muli mu periodi ekintu ekisinga okutawaanya abakyala birwadde bya wansi ebisinga obungi biva ku buyonjo bwaffe tuli bayonjo tutya emfasayizinga nnyo pointi y'obuyonjo mu periodi tuziize ebirwadde ng'okusiiwa wansi okuvaamu amazzi amakyafu okufuna olusu olubi okuva wansi no ate n'endwadde ezo ezimu ezijja ezivudde ku ekyo ziyinza okuziyiza n'okufuna olubuto ziba nsi eziyiza n'okugisaamu olubuto oba teweegendereza so njagala oyongere okukubira abaana uganda ekifaananyi ku onyikize ekintu oba omugaso gwa biodigest eno ddala omunnayuganda ali yayongere omumanya engeri gy'emuyambamu kakati biodigesta eyina emigaso mingi eyina emigaso mingi nnyo okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde omugaso ogusooka biodigesta ya layisi okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde bayo ya layisi nnyo bakasitoma betukoleddeko ekyo bakiweerako obujulizi n'abalala batukubiddeko bakiweerako obujulizi ya layisi nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okuggwa okuggwa ejja kutwalira ennaku wakati w'olumu n'ennaku ssatu ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde empozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku systemu wano naye nga ogiinstallingawo kikutwalira ennaku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda n'abo bennyininyini abali awagazi lwa nsonga nti tegendako kisiraabu kino eno kyewalabanga oluusi kiriko fuuti zaakyo 15 ku 2 kiba kise sipeesi nnene nnyo so ekirungi kya biodigesta tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke musweetwe nga wekyabadde omugaso ogw'okulala sipeesi yo ogisigaza nkino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga weryabadde keeba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali ku eri gundi yaffe nti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye wano eno obiseewo bulungi ettaka peeva zo zigendako omuddo gwo ogusimbako pasikalamu gwe njogerako sisitimu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundi yo eririddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinganako emmotokayo ekyokunuunwamu ekyo okununwamu tenunwamu tukiyita no emptying tetununamu
Zituru na mu biodigester. Pozi ngayi tuwa gambi yeko. Just mainja gegeta aga service. Eyo muda. Olusi nga na wafada. Na abana bebali kolachi. Bebali ga service nga mainja. Nenga yote nunuamu. Nga wola bagundi ya feri. Nkade. Ntine miaka ajibibili. Esatu. Oja kujo kolechi. Ononem. Atuetaze. Oja tusanga kamocha. Tuli plot 45 Prince Charles Drive. Jitusangibwa. Namba ze simu. Kanziddemu. Airtel eri 07017669922. Nye ndala MTN 07892240230. Ne namba za fendala tuine namba anga satunya. Zona weziri wansawo. Zona osoro ozikona. Ozikona kwa oba WhatsApp oba chi. Obo jatutukako. Tukwataganye bulungi. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure.